bayo mukama yebazibwe abakiza buchiba bali okondera Holy Spirit muntegeroba omuntu afuna chibaita okusa ekimunani nomo yo mtuku kubanga gogotwe no physical leader omalizo gondedde Holy Spirit leader mukuru abera mu bo obuntegedde mukama yebazibwe tewali mulokole ye nalokose ngeri jayinza kuwebwa omukisa mu kanisa eyo mwali okutuusa ng'ayize nnyo okugondera abaki abakulembeze be kubanga ebyawandiikibwa ye Bayibuli egamba mu Malaki essuula 2:7 nti abayita bali representative be mukama yebazibwe mu y'Oluganda amuyita kabona abeera mubaka wa mukama ow'eggye ntegeeroba bwe twogera ekigambo representative nota tukitegeera nnyo mukama yebazibwe bwe tugamba nti kawempe nga district mukama yebazibwe president ayinayo omubaka RDC gwe bwovuma RDC ne Museveni ogwomumazi oba ntegeera bulungi kubanga oli representative wono oba muntegeera bulungi katonda bwe yalaba nti wano wetagisaawo ekyaki yaleeta ono omusumba ayinokwa yali alimubiri ebirala alina stories babitunyumya mukatono nagenda okulanga gyenvuddewo yali ategeeza kanisa oba ontegeera bulungi musumba ono wabeera olina okuba yali akola bibye oba ali muvubuka agenda okulanga mukama mukatifaayo abajja gye bali nga nabo tibakola batya abamu oyimiri abantu nga muti gwe guliwo bamuwomuyembe kitandikira nga talabawo omuntu nooku naye mukama amuyise kama ti amuyise amuyise mukozi munne ko waka muntegeera bulungi mukozi munne fenna bwe tugenda okujja okulokoka tujja kusangawo omusumba mukama yebazibwe mukama yebazibwe kakati tuzze kukola ki mukama alina abantu bayagala okuwa omukisa bayagala okusumula wansi w'omusumba ntegeera oba tusobola kuba nakiraalo nga tibuli mulaalo sibe kubeera nga tunabayagala nti wano waliwo ekiraalo asooka kufuna mulaalo mukama yebazibwe mukama yebazibwe entandikwa y'okusumulwa n'okuweebwa omukisa ekisibo kugondera omulaalo waabwe era njagala kino obambi okiyige okulokoka kubeera kuzaalibwa sibe guli banange kubeera kuzaalibwa omundi ogwokumeka bino okubereberi taata yatuzaala naye ogwokubiri tuzaaliwa katonda sibe guli wama naye ate oba waliwo okuzaalibwa kitegeeza waliwo n'aleera mukama yebazibwe bwabanga yesu yazaalibwa nga mwana wa katonda sibe guli wama katonda si yazaala mukama waffe yesu gamba yamuzaala naye yateekawo yozefu ekiteekesawo yozefu kubanga omwana azaalidwa alina omubiri yeetaagako omulezi naye ng'ali mu mubiri newankubadde taata era naye mwoyo kati bataata bafunze bameka ntegeera oba kati bwe tulokoka mukama yebazi ne tujja mu kanisa nga wano mukama yebazibwe tuba tuzaaliddwa katonda sibwe kiri mukama yebazibwe naye ate tuzaaliddwa ne pasita ono pasita taata mukama yebazibwe taata nno ddala gamba ddala kati nze badde mu hoteri bwe tubadde nze ankubiddeko taata wange bishopo wange teri ateetaaga kulerebwa teri ateetaaga nawe oba oyina emyaka 10 wetaagaka ga mwana wange oba ontegeera bulungi mukama yebazibwe gyogenda nowa ekimu eky'ekumi mu ssanyu ate ne naasabuka ga mwana wange mukama akuwa omukisa awo ne tuyoola omudidi naye oba ontegedde bulungi mukama yebazibwe mukama yebazibwe okusumba gamba ti okusumba mulimu singa tukyogera mu luzungu it's a professional era lyabalowo nti okusumba si mulimu okusumba mulimu mulimu ddala mulimu ddala nze kati nsumba busumbi embuulya n'enjiri nga wano neneddyalo mba mmaze okuwona
mukama yebaze naleta benyino okusumba mukama yebazibwe nada ateba ndinze nakitegero mwe mtu kubatayamba mtu kwinga kwa kichimu cha kumtosobola kichimu mukanya kulaba umusumba wengatozeze zikutuka kwegamba yewole yali musironi yali mubina bina kwe babanja mukama yebazibwe neba kuzibu uzifuna uteka kutesiwa Nenga to chimani chonu chitao Ewa chawa nikiwa Timuweli mwede kumi Nebiwe wali unyumba yange Nubeli mwede yokukwale Nebi yokukwale Mukama yeba sikwe Na mtekone shikama Chimukwale mikuwe chikoli mecho Tumuchi soma anga Soma Kakati katona kwa Koli mirani anda kuja kechikwale Teri Ama mute mamanyi Mwabe ya namba Nenga kati msumba Mwaga tubetuwe chuma cha kumi, oro malaika ya jana achitwara. Ni munga wetaka malaika kuchiria. Wachi malaika juu kuchiria tena kusumba wali. Uli mungu wate wa mtuwe, na munga mbota kusumbe. Utende la mungi. Munga tunatari. Hati tari ya wali wali ya muli nyari. Yepasi. Nesamba ke kanisa ya mweyo, yaje na ye. Nesamba kanisa, netibwe chakume wachi kumanya. Bachi simba mwe kanisa. Mbaba mke ndo kwa vwala ne fufe fumoke. Guli musara kwa pasita. Tina mumani tina muzita muzita kuni tuzita. Msingi. Yule msingi jeche. Niweji lagire chileche. Kwa mfuna mwini. Ne wabwe msingi jimu. Ngana uja kwa mduli. Kasita. Ichiwe cheku. Chita wa musara kwa msu. Kwa wabu mja kuyonka. Want to get up? Avant to have a kiddies. Got by you, we call it. Waking is a Fabatam of Russian on a wrong way. Mukama Evers. By Buriaga or Chimacha Kumi, Sarah Yams. Mukamundagane Mukama Evers. Eric Chamateka comes and so you're going to get down. Mukama Evers. I am because of Chamatekas who are coming up now. Yako wonso kai chama teka banga zibane teki numa ngomwana wakatongo kubera omwazi atoko apo ku mumuroko nene kujja kona emikono mukama yibasi ati uliyo nyoroksa tuberugamba nyoroksa tugamba uti chama teka 18 tugamba weruti nyiri wakusa Era ino, yalina abange bangi, diaba kabona, yabana abange anga abantu. Mukama yebazibwe. Oba abamawanga. Oba banawanga yo. Manye myaka nkaga mpwenye mulaba mungu. Obaba na wangayo sadaka bwebante obandiga bawenga kabona gamba bawenga kabona omukono nemba bili nemba zombi nesebusa mukama ibazi amina ndio libanja bakabona libana abanja shi abantu bwebangu obante ujja kuwangayo ki omukono embabiri ente iyo bembuzi iyo embabiri ategeza mutwe nese busanduza kwa lia mukama ibaze eje banja kabona alibanja abantu basumba nte yoba amen okuzeka mukama ibaze amina kusawe mukama ibaze osanga abagamba chimwe cha 10 chali chandagano nkati Okay, we basumba na munda gani kati kati cha basumba. Okay, mukama yebazibwe. Okwe chimwe cha 10. Che chakole kwa mama mendi mendi. Mukama yebazibwe. Amina. Wale wakanda wafa bacha da kusoma Bible na mazima. Mukama yebazibwe. Bila kile bya kole kwa mama mendi mendi. We bili mukama yebazibwe. Bya chusibwa. Mukama yebazibwe. Amina. Eche chimwe cha 10 chicha chusibwa. Tuwa mbiko ya batume sura tan. Mukama mwe yayaga eka
kanisa eweyo kama nti eweyo eweyo Pastor Petro siya yogara mkoyo watu metana mchino mkole mtia tunde takalio hilo ulirete kubigale vya watu mama Petro ya yogara abasomi baba ibuli Petro siya yogara Holy Spirit umayo mtuku ya gamba kumu tunde taka uleja kubigale vya ani kubanga mkama aliyama zoku laba kumsetja Petro kanti Petro ya msanga afuwa na msuza business onte gela kuruhunji na jambula ni Yesu kutuka Yesu ya mwale kutuka na wakula gama na agenda mungu omusaja ya ita mumbela mkama ya vaziku na ya kutuse kulule liatesa njo wafu uo pete no kufundi uro alero mkama ya vaziku mkama ya vaziku kumanga pete ya wele za mangatai na sedi bobo ya bachika kasa somarume